University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Barara. Contact or WhatsApp us on 0772-561-957. Email us at metropolitaniu@gmail.com. Empowerment through knowledge creation. Of course, Kampala Metropolitan, yet we get to go between 9 and 10 o'clock right here on Urban Russia. My name is Miles Ramiti, and we are still here up there of 10 o'clock. Remember, you can follow us on our socials. That's Urban TV Uganda. You can follow us. You can hit the like button. At the same time, follow us on our Twitter. How Twitter handle? It is Urban TV. Of course, you can follow me up as well on Miles Ramiti on Twitter. Of course, definitely. We are also on other socials, including TikTok, Instagram. What did you see the best? The TikTok. It is for kids. And that is your view. You and technology, by the way. Why do you say, okay, so it's much better now. Mushoshos. Mushoshos. For real? It accounts for the biggest trigonometry of growth of traffic, the use of your bundles. Olulimi nkozesezabuzi. Lungimu. Lungimu. Bokebera, bando z'abantu zisinga gendera kucheza internet munsi yonna. Egenda kusapasing. Before, it was abantu nga bakozesa Google search. Oh, yes. Ne wajja YouTube nezimenyawo. Then Facebook nejja ne leaping forward. Kakati, ensi yonna. Asingo kubera neba users ku social media outlet efana na bwetu is TikTok. What? TikTok. So it's the way to go. Buli internet service provider are reporting anti bundles ezisingo kozesebwa right now za TikTok. Ndozo labye kibayita mu China. Naye akaka mulemeseza zako kaleso buzibu. Ebyo bidala. Anti era bibi mese. Naye ye ke asobola okugala ensi emyaka ebiri. Nasigala nga teyenyenyeza. Nasigala nga super power. Nyo. Omwe kakisobola. Takisobola. Eh? Takisobola. Seka abantu batu kusalamu. Bategeni tulina omubaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu. Mwena abenzikiriza endala. Tubaagaliza emirembe n'okusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kubeere gye muli ate ne Mungu okubaggulirawo wiiki eno n'okubatambuliza obulamu bwammwe mu mwaka guno ng'obulamu bwerufu bulungi ate Mungu abawe kye musinga okwagala mu nsi abakingirize balabe bammwe be mulabako ne be mutalabako guno gw'olabako oyinza okumwewala n'omwewala naye waliwo gw'otalabako ali silent nnyo. Nga yakera ku makya akasajja ako. N'akasiba obutaayi. Nga wallahi ekyo ekimulwaza. N'akalwamiti ne kasiba obutaayi ne kagenda ku TV. Ne bwo bubijja wa. Okitegedde? Naye ng'ate wallahi Mungu abo yabakola. Ne bw'oyagala otya. Ne nabbi. Bwaligayo obusajja nga bukera muwemula. N'omukyala kumusuulira kazambi mu maaso ge. Naye olaba abo nabo Allah yamugamba nti kuli ayo alkafirun bagamba abo tebajja kukkiriza. La abudu mata abudu abo tebajja kukkiriza ky'ogamba. Nawunzikanga agamba esuula mpanvu ko si mpanvu nnyo nti lakum dinukum waliyaddin. Musigaze nzikiriza yamwe nange nsigaze yange. Lakum dinukum waliyaddin. Seka mukubecha mwe sigara kwa seno no nitwa funye kusanyo ya labi ma la kumdino na guli mwogo awe stamwa na kulengera ne kulengera bita chintu declan rice asamba nyaka kisaje chikabaka musaje takaleta ndi mudroke yagenze atula wakati ati Naye amakati genda kuzino mazibumu. Mazibumu ino kubanga byonna bisobola wakuleti yonga ntuufu ng'oli quick. True. Era ndo ekintu ekimu kitawanya ku Man City olunaku olwaliro. Olaba nti mpira gwabwe. Baba Rodrigo. Rodrigo. Tetuzimba talent wano. Tufubutuka bufubu tusinakigamba. Nti abantu wano atasibaako mupiira gunyweza n'agugaba. Gulaba bye musamba mu kyani si mwoyo mubi.
Mufubutuka kubanga tewali wo philosophy. Muli kintu tetuina philosophy. Lwaki ugamba? Anti temuina style. What is your style? Webaga anti yolwamiti style yochi. Kati abazungu baba kiina this is a philosophy. Nti bworabo omuntu asamba noga oyo musipana. Kintu bakikuba true story. Nti oyo touch ye iribwe eti ne bweti ayikuba bwati. Basipana. Oyo kete kumpira gwa cranes gombo tofu. We can't play, we can't defend, we can't score. Musamba ki. Musamba ki. Tusamba touch. Kale. Buduka budusi in short. Box to box. Muduka na mpira. Nenga congratulations wakubyo mpira na koleguro. Ogute abadde for since 2014 asinongati kuba abasajja abakwetele. Ebyo bidala izo record mwebu manyize munayo gira. Nkuru. Inshallah timu enatwale chikopo na gamba. Gukwe kwa nako. Ina amanyi. Oina amanyi manja. Demo kiriza. Guko kuna kuni kunywa. Ne but anyway mpira wale. Mwaga no gendo jirafe netujiwa gira. Habla baba. Awo ofira wo. Ompira simu angu. Hmm? Na gudukanya. It's not easy. Tujijukira Victoria. It's not easy. Abasambi bompira bali ya sente bali ingovuma. Eh? Agamba nsambira gwe muzeyi. Nabaka musambira nti kale namu mugende mwesambire ku. Namu mukole yo team. Do you know on a daily basis olabirira abantu kikumi mwana? Timu bili. Ababa fako. Kilina. Owe mijozi. Abatambuza. Bali emirundi esatu. Kumacha olwe gulonezi vazayo. Bakulete na omuzanyine baga atuwale esono. Bandete na komusa jawamu ita Sulaimani Majanjaro. Nga kubawa. Nibamu jama sasa. Nibangao no. Wa miaka 18 nentunulira Sulaiman Majanjala 18 wali wakaita miezi ngeji na aga mwana agenda kutula P7 nyenga Majanjala wemeka 18 years aino mwana agenda kutula chi ekyo musamu ngapa ina kubanga benkana no mwana we kati ya Majanjala ya muzala wena ali wali. No kwata ku mutwe doga tuzabye kya. Kwa yo mache jingataswa na crossing amupira kuite. But that is football for you. African football. Kujja mwa magoba. Hmm? Respect ya abasajja nga ba mulindwa. Oh ya batadde ba investing but still you are connected na masomero. Nkugambye it doesn't matter teri yeba ina masomero. No but you see at least olaba ndiya yateka wo. Ndiya teri yoba ina masomero. Je bali? Mukadde wa femu yingo tagaina. Aizo kwa interest yesi yacho. Aina ya de club ya netball si moyo muvi. Tajirina. Kati mwe. Nenze ndoza mulindwa muwe kitibwa. We might disagree on certain things but respect him for upholding. Na yezi mbira ekisawe ekiki. Kukasendeke. Andi ya jeno ji yava na agenda walina. Atiite mwe mwakazimba bimekanga government. Proje inzo kuwa siya chali mbidada. Tuvayo, tujia. Mwai magogo jia. Yeah, tuvude. Ate magogo ye wafufa. It has nothing to do with stadium. English FA in every time we make. Those are private Wembley. Ventures. Wembley. Ono mutegesi adukanya mpira. Na yon mutegesi adukanya. No, Ebisawe. I know kuteka o engeri je. Business. Ye problemu ya mwe. Ngabu wachidabawa. Seta ka kuchira bawala ne ye wa mpira because you see government in a national council of sports we talk about sports waliwo mpira goka wali yebira yeah very many olympic sports zo zinazanyira so blame the government teri kubadukanya bya mizanyo 100% abadukanya tubera ne kaindoko ka akerugogo bana mune babera ne convention center ekigali Andi ndaba jokaga. Nsi ya mwe. Mujitamu. Honda na mbobo. Hapa Nsereko. Kampala Central. Tuli wano msajja. Omusajja abadde mauli ebintu bingi nnyo. Reasons of course most recent being computer ministry. Uwai mchumani wakukaza kune ichinya cha. Eteka li Nsereko. No problem. Nge omusajja na akole ebintu bingi. Echonsi inatabu. One day. You're gonna thank me.
nga mutu nulense batagalako. Omudu gavanti yalo zanti vosoma wali right, buli right jitwali. Tewala omusajja abana bebali bakalirira mu America. Bana bamukatu yinza nukuburu yi muntebe. Demuga ye yo free world je musaba mujja jevuma. Abana be ate? Tewakiraba. Nakiraba. Mujisabe nyo. Nze mbalengirira wala nega guys ndi mu technology. If you allow cyberbullying mwetuze nga temunatandika. Buli kerenja nga mugatata watugamba nga baga echo kyayita ogwange nagukola. Kubanga ensi yammwe yote inache yagala. Anything that puts humanity upright. Nze nsinkana basajja bange ababoda banjagala nange mbaga. Kituufu. Ne buli bwe nsinkana nawo ne mbaga tuyambadde helmet. Echo kikyamu. Ate n'omusaabaze gimuwagane ng'ane. Kubanga at the end of the day nzaziika bo. Musajja wonna sayafudde nti kiki nti yamuyiye. Ofuna mu ky'okuyita ku bitaala. Kwabatadde zino gwe n'oyitawo. Gwandi tekyandibadde kizibu gwe okwetta. Naye ate n'omusaabaze ate naye n'aseka. Ngakubye kitaala. Nagamba nasanga omwana yakava ku graduate nga makerere ne bamwasa ewandegeya. Teyafa naye amagulu gonna tekuli. One split second oli gye yandirinze. Ndoza muziraba nyaawe wandegeya nakulabye makerere n'owa mulagwa. Patience. Kanta nebali nyarrrr. Teri na yanenya wa kanta. Kuwa chali chitadebano. That just split second ye ya patience. Tetujirina totally. Nengerebio vyo no big jawo. Jawo interface wakati womu untuono. E andi zi imili zo ziwoza. Oziteke muteke. Nachiba gambat. Technology can sort that out. How? Boda boda yo namba bweti ekubye kitala obanji bwe mitwala abiri ne message nejja kusimuyo oddamo kiita ku abazungu awo bayita wodda kituru the money ze bajja mu fines traffic fines and offenses zikole ebibuga byabwe akazani kaba collecting aka nonti mu kayitirivu ndi fine ono yakubye kitala ono yatiasa sudde mu budde gwoiza no kiitako oyino bwangu no mwana wo mu moroka mu rwadde bas kiite ko nayo jja kusasula ya essence eyo chanonya Honorable Nsereko mu bugamu akawe kibuga Kampala tunyumya mu kumbozi bingi of course atende kuba serious mu bilala bina ero tugambye akatubere bit low tuongere ku mumanya ne bilala bina era bi tunyumya era kunyumya mu abuda sebe nje kifura show ye njawulo amina mzee tunyumbisi jeno thank you sir you holding a discussion with thank me. You sir Now honorable oyogere bintu bingi ne bantu batega ku kumanya where were you born bamanyi nedda sebo Kampala waliwo muganda akabita ali babi ali babi omanyi ali babi wewe agaye usaje wage kweni ali babi balije babi leri nga tuli mu kibuga Kampala uli serious yeah born in old Kampala okay yes and raised there uli site born Uganda Road Primary School Kibuli Secondary School Kawempe Muslim Makerere University IIBMS University of Kent Low Development Center, and here I am. Serving people? Yes, I'm going to go very well. I'm going to go very well. Nga mwini wakato? Yes, fewe tuli. Actually, mwini sinzo kuleta disorganization. How? Ati fe mwatu sanga tuli okay. Ne mwini kola mutia? Anti mpisa za fezanja urokumwe. Okay. Kati feseba abazi mchibuga, fetu bono onye. Ati mwini bono onye. Mwini obuzebwa mwe. We are different. How? Ohona bososola. Oya gara kusosola kati botali ko buze. Kumbuza kuchi. Ubintu binje to gwira. Ee kati. Kati boganti kutulese obuze butya. Ati makka bagamba nganti fetuli be makka. Ee kitufu. Mwe bana malungu abaze muyine mbera za mwe nzenda be chinya ne ndwala. Nyenchi gambo omuntu gwendi na ine mugabi note byali wo. Olina gaisi nomo kubaba vudewa. Muvude wamu lwa miti kati kulabe chinya no useka ntia mubira be wamwe
Ebiriwa. Enguudo ezisinga okuba ennungi. Enduudo ezisinga okuba wano mu Uganda zirimu up country. Up country naye mwa nguudo za ttaka tuzirabiddeko mu nga nandi lusanzeewo. Kituufu ekyo. Era nga n'okumutwala ewamu mu kyatoga batema tuteeke ku bikubo by'ettaka. Naye kati mmwe bwe muzze ne tubaazika abamu muyingiddede mu bukulembeze n'omukaka kati era oli n'alaba kintu nga kiri average naaga kiryoke. Ekibi ekiryoke. Ati kati mmwe bye mulaba ebiri average ffe bw'onyiiga n'ogamba omuntu mu paalamenti bannange. Mwe muyisa ssente ddala ekibuga ne mukiwa obuwumbi 13 mu kkooti eno. Ebinya biwera omutwalo. Ekibuga kyakolebwa okubeerako traffic. Nga baatuteekerateekera ffe bansirika ab'omu kibuga. Abantu emitwalo 40. Muvudde gye muvudde tuli obukadde 40. We musanga we muzimba. Ffe tukimanyi bulungi asula mu kibuga aba n'ettooyi. Mukutte ebintu mukasuka mukaveera musuula myala. Ati Muganda ffe tubakolere ki? Ensi yonna muna yagwata bantu. Naye nga sinagenda wawo nsiri. Muro urban migration abavudde mu byalo ne bajja mu kibuga account for 90% of this disorganization. According to? All statistics. Clearly. The influx on the city, the pressure. Kwa buli omwalo oza mu kibuga mwe muli omukisa, right? Correct. Good schools, everything, n'ebirala. Then you kukugatira lack of goodwill and policies. Yes, education system ya fair to nurturing and etuleta wano. Netiri progression. Ngabu ojiraba. Go wasomera ku Bat Valley Buganda Road kati eriyetya. Nakasero. Everything is polypotentially destroyed. And now I'm giving you my heart. I'm pouring my heart out to you. Ntibuli mubiola anoga ono. Sawe chafeche nyo nchandi tunu de wecht. Then your ugudo ruvayo neru tunu la buwerut. Why? Uganda has the highest cost of construction of roads. Why? Mwemwe kama mwina compensation nene ye chijiga. Tumanyiti randi belongs to the people. Buli omu ye ye salidao. Umanyiti wamiti wagamba. Zaka kayumba kangi we mutampa bilioni. Urugudo teru yitao. Eventually, ndabu wachisanga wa. Nogena newe gomba Rwanda ne Tanzania, ne Kenya. Kumaka waluwe chief government value. All land belongs to the state. Yes, they will compensate you, but according to the rates. Ne so wano, buli asanze ya setting a bay, kecholwachi, mwa distorting a market, yetaka. It's crazy. Hey, anti ulio musanga na ganja, wana wange chikumu kwa satu, ya bilioni, ya mugu wa. Kakati mwoboji value winze echo. Fine. Jiwero msolo gwegumu. Ah, teru wajiba nsabu msolo. Meaning ito natuka. Basi, sabi dana mwuzungu. Jia mituwa la asatu. You know why? Sente mwazi pungula. Asaba mwuzungu. Jia wasatu. Kari kweka chukumi kwa atano. Na kusaba atano. Nuga, ye? Nyo. Atana agadola. Amazue. Nyo mbuza zivayo. Banke jia kusike bintu yo. Because mu distorted prices mu economy. And that's a big problem. Huge problem. A big problem. Huge infrastructure problem. Huge influx tufunya abantu bangi. Tutusoha de kuzimba train. Banafe batambula bagenda maza. Abantu utambula nabo. Ngaba kubuzo ebibuzo. Ngana ito sobole. Neva gazi. Honorable. Daddy. Dada president ya fayo kunseno. Noburu chokudamu mwana obuoti. Kwa bana mna yivu katiba hii. Nambamba look. Look at our neighbors. And this is a clear question to the president. Sebo na otule hiyo. Notunulida capital city. Mwochaza bagenyi bano. The face of this nation. Ekwe gombesa. Kibuga wachediza. Mr. President, can you appropriate in a given quarter
$3 million as development budget for a capital city. I might not access you, but I'm looking at you direct. May this be cut out for you, for your consumption. Does your capital city deserve, you've been to New York, you've been everywhere, you've visited your neighbors. Does Kampala capital city hosting over 4 million people on a single day only deserve $3 million in a given quarter for its infrastructure and development as an investment? Maybe the president does his job and the usage of the money is not appropriate. Please, I know where to apportion responsibility. The president is the minister of finance. We budgeted for this money. But even out of what we budgeted, Mr. President, chino si chicho, kwa hivyo tuja binyu miya buni, nze mugamba ye kube mchifuba, ochazaba no. Echo chechikuwese, chechifana nicho soboro ukulaga vano. Ngabagwa kwe ya poti yetu nula vwetu. Ya poteri mu, temari mu jida bidisa. They are trying to renovate the airport. Bano ba kozesa milioni za dola zitaka wansi wa zitambuka waguru wa bisatu. Laba che bazimbe Tanzania. Yo. Gura bachozimbi. Bapanze panze bi warehouse wali kwa airport. Bantu beti kamugugute lya de mulema wasola kutambuza bintu. Uganda champion of the people with disability. Ne muyita wonga mulaba omuntu ayise ebintu mazi. Enkuba etonye. Bwajja omugugu bwagutambuza bwati enkuba eyiikira ebintu bye. Oli head of state. Okyazizza banno. Bazungu babayise mu conference mugenda Uganda. Atuuse enkuba etonya. Ennyonyi emutaddewo. Parking eryeri. Enkuba bwetonya. Atambuza kesi yati ku trole. Agambe banne nti mugende Uganda mukyale. Mukute sente mukubye obulango kye mulangirira kyekyo muteekayo gorira zokka. President afe nnyo ku kibuga kino kubanga it defines not only him but all of us. You as leaders. Nze ye passion yange kuba nkyogeddeko ne nkyogerako mu parliament ne nkyogerako during the budgetary process. Afeyo nnyo ku future y'abaana baffe bwegenda okuba through the education system. Nti mu mwana Ruto baakamulonda naye nagamba nti ngenda ku making sure buli muntu afuna laptop for every child. Mulimu ebintu ebimu byakoze ng'olaba strategically they are right. Nagamba nti we must have power. Amazing. Kubanga without energy, amasanyalaze, tosobola kuraninga bino byonna. So now as we achieve that, agezako kugawa we must make roads ezilinking hapo kujja ebirime zibireete. Exactly. Fine. But ebyo byonna biri defined by your face, wano. The city. Yeah. And ne bwe banajuwa lwa miti. Kasitaba kumasente ezibikola. Potea. And someone will argue, honorable. Nagama antikati, for example, a kilometer of the road. Baji costinga crazy money. Compensation. Period. Really? Yes, of course. Because at Guru Zabandi Badiba Chazibawa, our World Bank and the ADB, Kibiriruyam. The cost of compensation. Muba kusasule buliyom. Chovoraba. Nti, yes. President aina responsibility. Nina abantu bafe mindset. Muzimbi amayumba nkuliro vachireyo. Abantu nazimbe nyumba nunje najera. Nenga bonna bayita kagudo kalinga akali bwe mmese. Teryalekera yo munne. Buli omu azimba chikomera kumalayo. Exactly. There's no plan. There's no ensala sala ya poloti buli akera na agulawo yika chikumi kwa nsaze sazemu. How? Ani ali in charge of planning? Ani ya gamba nti buli wamu salawo poloti. Eyo nayo business. Bakwano bange banji bajja. Babulu adda. Bajja kugana yake mazima. I know. Era nawo bajja kuseka bagaina ebino bye tukola.
bisangibwa kwa yo kagulanga atola asala to kukumi simanye gukusatu bakamlat eh oliate kawe duka lino litunude no unateka okomasho unateka jichuyi chimu unateka olina atabalanti bulibwe nyongera wano settlement we yongera wabantu bameka kitegeza wate kokuba awesomero wate kokuba awedwaliro wate kokuba awostage ya taxi wate kokuba awentambula fetumala gazimba. Ultimately, Uganda will become a big slum as a result of not. Fete tuli wonte twagala gwanga lya fena tuli agala chengayo. Era tuwa credit buli omu wakola. Nenze mbuzi ze kibuzo. Kwaka tufe bwe tudai bagye onale bo. Ebinya ne bitunula bwe biti buli kimune kitunula bwe. Kungureze muyitako. Nti munnange nze mikono jange misive. Nze bwe natuka mu parliament natesa. Nente kamu ne mbaga abana iteke mu obuwumbi bina aine jambi atema atema yawereza 13 ebinyo ine binye mbagala kubula mtatolo katubu ate remember bulikakula singa baba road unit bulikikula ne kiddawo neche kiri che nagamba abantu oli musajje waka olesewo kakaga oyagala osange wenkoko osange wenyama oli amaji onywa amata osangewo nenvendirwa toyina famu ina nabana 10 so be bantu baffe bono buza kuchivuga extensively to live in a city there is a cost chovu ulira ntio yingira landa ne bagaze is a congestion charge no gena nga we yongera yo. Next break we come back to any honorable city continue ya mwe byekibuga and of course nebula mbwe ubwabumala ni ya ise yonanga of course wetu damwe no watu guli yachino watu wechino. Rush Talk, brought to you by Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Barara. Contact or WhatsApp us on 0772-561-957. Email us at metropolitaniu@gmail.com. Empowerment through knowledge creation. Rush Talk, brought to you by Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Barara. Contact or WhatsApp us on 0772-561-957. Email us at metropolitaniu@gmail.com. Empowerment through
through knowledge creation. Of course, there you go to Charlie Fenaku Rush Hour. My name is Miles Romiti. And so, those of you watching us, wherever you are, bana bomukamba mukize Charlie mwebale muno. Jimanyenye nyo na mulo Charlie mwebale abanya kitara, abanya fotopoto, abanya mbarra, mulije, mwebale nyo mwali kuanga mtambula na fe. Honorable, you are a lawyer. What inspired you to pursue that course? Wongo ndabo inabia bingi byolimu. Advocacy is an art, chijira muntu. No kyagala, no kyegomba, Katonda nakusasira, no yita, no vera nacho. So that's it. Law is advocacy. Advocacy. Let's talk about politics a bit. Between NRM and opposition, side chi jyogamba anti jyolininga with, because we're independent. Nze ndoze vya partner birimu. I belong to the NRM until we were expelled in 2013. For what? For expressing our views generally. I don't regret having worked with the NRM, just like everyone had their own party, because I was there at the helm of leadership, abantu banja, abalunja, abalimu, and I created a lot of friends. There are very many people who wish this country good. However, I'm independent. Yeah, true. I chose that my path is that of independence. Let me speak my views without fear of retribution. I worked with the opposition as the shadow minister for security in the last term, something I also do not regret. There are very many amazing people with amazing brains. I partially feel the entrenchment of multi-party democracy is the birth of division in this country and on the African continent. And this copying of the model of politics, Abazungu, will only lead us into political hell. See, Chaff. Really? How? You need to have. We should be able to be what we are, Ngafena Tuli Ugandans. Ugandans sit and choose their leader regardless of party. So you are advocating for that? That would be a best system. Because bulibatu genda mo parties, at times, omuntu talonda chicha ya gala, alonda cheche nyumo. Kubabu ita ya bali mo parties, nobaga what are the values of your party, core values, muno onyachi. Actually, alamwe nobaga fetuno onyagwe, katibu wagwe, chivinanga chivao. Singa Museveni ya vao. Wawabaye chivinanga chochi imba buyimbi agende. Kati bubuke erenkya n'agenda nga mwenna muddamu NRM. N'abe NRM bayimba abeewo kati bwavaawo nga nakyo kiggwawo. I get it. But you see, you want... There are no values. That is what I look at. And very many of my colleagues will agree with me. Nti batono nnyo abamanyi olugendo. Ebibiina mu Afrika bitambulira ku bantu, olugendo lwa muntu, si lugendo lwa bigendererwa. Nti osanga omuzungu n'agamba, nze ndi wa Green Party, tie nze ndi environmentalist. We tutambulira. Kakati fe ebibiina ebyaffe, they are vehicles for voting. Kyovula abantu babikyusa buli kiro. N'avaayo no nadde eno. Agache kitambula, tie. Kyovola ba mu timu muva mubeeramu noganze mpagira aseno. Kuba ina kye wajegomba ko value. Yes. Kakati fa abaffe kiba nti bwe kikyuka enkya ne bagamba ni site yegoba. Ngage. Kati waba munna Uganda akakati ndi wa site. Kuba banoonya bikopo. Banoonya happiness eh, ye ruwe ande. Kati omuzungu omusanga boba Nottingham Forest. Forever. Naga nti aje timu ya fechalo je tuzimbie. Tuzanya chiti. Baddayo nayo. Yeah. Nola bangu wali za akaba bajizayo na gatujia kutulida. Yeah. Katibobano, abantu baffe. Urokuwa politics, abasinga bagufula mulimu aga wawe mpita. Nti wano, nti aya, tulumbye. Eno ye waliko. Hiti yeri wano. Atinze kansi. But the values. Sidi nti yomu manye kochi. Nti agobelela values. That is you. Yeye, nebwe tuba abatano. Nga values za feze tukirizamu za chino. Nze sikirizamu crowds. Really? No. But you see you want... Elacho vila vila politics wange taba anga konti tubugume. Eh, true. Babo gum politics si wange.
Newe wakuwa Kampala wano kutiketi ye ni RM. Atenga wamanyidwa tu opposition. Omwana amaze sigirizake. That's what I stand for. An economy that works for all of us. Nze singa organization hiyo na jenjagalo genda. Nze nzikiririza nyo lwa miti mbuli omu kubuhu runji. Edhani nzo kugaga wale nyo. Chovula abantu basinga banjo bayitako na gantia. Oyo omutu ukako. Eda wakili akutereza. Yeah, true. Nebo imba mpita Masaka, nebo imba mpita wa. It's a theme abantu jebamanyi. Kwa omutima gwange. Gwaga omuntu okubanga. I wish I could do more. Yeah, true. Nti chichi, nti chino katuluane kumisoro. Chovula ulilanti ya gantia yoyo kumisoro. Atuhira omu. Because bulibuwe nkulekera sente. Ezandi geze nye misoro. Nejikende era. Era ye theory jenali ngamba abantu wafenti. Chitunule mu. Tetueta aga kusura nyoba no basubuzi. Nga tubale ege misoro. Tujikaka nye babe banji. Tuwaide ninge besi. Babe banji abasasura. Ero musoro gwe gumutu jagufu. No jukila nebino kujora. Yeah, true. Neba gamba kujora zino. Mugamba mprotecting abano abachi abanaiti runabalala. Aba producing engoye. Teso wa kusatisfying nga katale kano. Atela nensi zili zaachile mwa. Aba zungu gubobera yo. They have to import. That because true. The cost of production is so high. Kazibizi Bangladesh ziingiza. Kakati yesi vano bakole. Gwechobo kola bawe tax holidays. Neba nubaleke na boba thriving. Bafuna amanyi mpola mpola. Bazimbe chavo. Noyo muzungu obomu China gwote ndereza ainache ya soko ukuleta. Kuwabu oboga mantikanso so wazebali kati emisoro jona kubiarani jijeku. Ne remember, matiri yozo nanze yeroji kijenda gaa president nemu gaa lukia. Oinzo ganti wali wa agenda kora. Baina jini, eno matiri yoje baita jini, bajina. Mu Uganda weli. Kakati watu yozo musoro kujini. Yongezo musoro kubio ina. Nesi kujini. Tojina. Silk tomu ina amara. By the time you rear silk worms na china chojemu echitaninga silk tochina. Ochitegele. Yes, sir. Kakati biebe biengeza ako kolachi. Nti wono jira mujini no jamu nti eno spandex enanu uke neribweti. Neribweti matiri yeribweti. Fetu encouraging because we are a landlocked country. Tubere, tufune modo, fenaje tukanya ako. Nti wano tuandibade a semi-duty free area. Nti abantu bave Congo ne bavawa, ngateri chimutwala Dubai. Agwe wano, asubulewo, ngatetu sera. Sente zisigale mba na Uganda. Obajeko omusoro mutono tunozimbensi. That is my interpretation of my model. Okay. Nti Uganda yandibade hub of trade. Netubera ne peace and security. Then netuwaidenga network yafe. Chovula anawagire nyonyi. Nche nyonyi bojikola na okola terminal buildings. No jawo visa. Na hati kweke nyini ugamba ba nansi hibo ntimusasulide visa. Nga muje Uganda. Making sure it is very easy for someone to come into your country. Sente ndala gwezoro wole za mu visa. Obu sente obu tono tuno. Agenda bu spending mu hoteli. Other than okukamu jira kuwali. Dola chikumi. Atunulebu hati agaiche chinsasuza dola chikumi ogende Uganda. Ine fetu sasulia meko gena Amerika. Antika kati kwetunula katika si. Mu EU. Chikumu hata anu. Laka ankula ke European Union. We comparing ku economy ya Amerika. Se comparing. Mwono nyabajia uwo. Yori okay. Asara kuba agenda. Nina uwa tutu zese ndize abata gini. Ziri wako. Aanti umutu gubamie visa. Gubamie visa sende zi bazimudize. No. You can't blame America for taking your visa fee. Why? You're paying for service. Which service you have not given to me? You have not offered? No. Awe mugwira. Yes. The service is oku handlinga, okuwa gatewayo, oku protectinga dataway, okura ko background check. Boba sasulu omuntu oyo parawa at the American rate. Echi kabia buavu. Most Ugandans cry. Oja genda kaji, oja genda kukaji kabwe, natuli ya bantu chukumi. Out of 100, baba bantu wabili. Wachi watu wa disaster, wachi watu wa wadi. Woka alina chitegeza walito qualifying kujia.
Nga byonambi koze? Kitegeza wali. Byonambi kulaze. Obi insabye. No gaito kulifai. Where are you going? What are you going to do? Financial capability. Ekuleta mchino. Ngo jirina. Bobo jirina. Olabe bantu byominga bayina ka. Baso bolo 10 bilala. Ngachi. Ya binjo jababu za silimu ogezi wabu. Chetu gamba, kazati kwa sababu kasaliku. Aneda sebo. Kali wakabadizi. Reciprocate. Namweze muzi. Diplomacy is by reciprocation. Mm-hmm. Omumeriko musaba sente nga jawa. No musaba dola chikumi. Mm-hmm. Olwa visa ya miezi mukaga. Sibwe chiri. Mm-hmm. Ya kusaba ndoza dola bibiri. Mwatano. For a visa of 2 years. Meaning, you're more costed than him. Go musalaba dola bina, emiake ebiri. Tuko pamoja. Ndiyo. Chitekeza. Gwori mubi nyo, ye wachisa nyo joli. Ye uli miezi mukara. I know kuda nari ni uingachi. Diplomacy is by reciprocation. Mwatu kola mubi nyo, bwana nga muve hoi magundi. Ebintu binabali mu kibuga. Bona rebwe kizibu kya kivuga kye ki? What is our problem in the city? What is our way? Owe Rwanda muwe emyaka 10 na ya muwe emyaka 10. Oh. Eh. Mwe kibe ubya ku embassy. Sebo muba wa emyezi mukaga. Ye na kuwe emyaka 2. No waza yatulide ko nyinyi. Yakulide ko. Atakwe mwe baze New Europe. Europe ndoza kusaba dola 10. Visa mune kutwala mu nsabiri mu musambu. Shengen visa. Kati mu East African Federation yebayamba ki. Kubodi yandisa sudde visa mu ne muyingiza Rwanda, Congo, Uganda biki biki. We are yet to get to that actually. That I'm believing we're getting to get to that. Bantu laba batesa ki. Chitwala gwanga mas. Sitray nindi egatta Uganda ne gumu. Kizibu kya Kampala kuna ne buche ki. Ate ebyo nabikumalide yo. Ebizibu bya Kampala is a cocktail. Bukulembeze. Okay, yes. No wesanga ntakwatagana no libaganya okutula wano simanyala sisi. Because singa bakwatagana. Eche teka cha resolvinga. Gwekole ebintu. Kati nze bobaka. Minister wa Kampala takwatagana na mayor. Mayor takwatagana ID. Ono ara sisi alzi bwati. Tewali buzibu. Echo ne kigana kitie dagala libadde ligenda mu dwaliro okutuuka. Ni kigana kitie okuzibikira ekinya. Because these people are not united, they should work together. No, that's it. Of course, please. Irrespective with due of respect, that is besides the point. The law has solved everything. Budget ya Kampala agenda direct netuka bana magombolo abagasamu input chechandi bade chitufu netufuna views za abantu netuka nayo netujitesa ko it's a vote. Yes, yes. Era president na salaunga signing a budget nzizino sesent. Kati rizizi bweta jione nyani. Njiru kwa gote yako ataganye na guni. Nechigana contract okole vinya. Eto chigana train okutambula mukampala. Make a light rail. It is profitable. If any borrowing is to create a mass transit system in the metropolitan. Njiru genda ku airport. Ogende Entebbe stops zili meka. Train eduka 120 kilometers per hour. Okuve Kampala park Entebbe. Nzija bwenti emoroka nenji parkinga wali kulerwe. Nga wali wane park. Laba business ezija parking house. The next stop is Entebbe International Airport. Nova ako mudachika musamfu. Oyo traffic ya dako. Nejamu umulalanti eimididawa. Eimididezana. Eimidida we walala. Ndiye imirira ekatabi. Nebavaako. Stop sisatu. Obanya. Ono manya nti omuntu asula Ntebe akolera Kampala. Taxi zibadde zisomba abantu kakaga. Obe emitwalo ena. Bajidde mu train age. Never where. 20 kilometers. Dakika 10. Era very well nega kanzijao. Dakika 10 tunywe kachai ku cafe Javas. Parliamentary Avenue, nenju wawali, nentambula. Less pollution, more people moving, time keeping, teine excess, inti etise, buli station iwe koma,
we muzimba moro, amaduka we gali, supermarkets we ziri, same infrastructure. Endala ne iwe rugazi. Pressure nevawo buchikumi kwa satu. Lwamiti Yesu bida ruwero kuyika. Navuge moro kaye, najire kawali kumupakinge ruwero. Abana basomereri. Boba gara ni basomera wano. Train zita andiko kuvayo 12 dakika 15 ngabatuse nasomere nakasero primary school so katuina kola tutya honorable kubanti bino bina tubiruzo byogera ne binyumo okulira ne tu netukoze what are we supposed to do so sate ya mwete crediting abamanyi bagala bebafanaganye ebigambo ebimu so bwe muba mufanagana okulonda omukulembeze you must get someone that is better than you not someone you at the same level si someone agamba ngabwe tufanana kubanga bwe kufanana ekidirira bwafuna ku bukulembeze ngabavaamu ngadda mu batamufanana tovola abantu bavaayo na gundi twamulonda wano fena twali bapangisa kye yasooka okukola kuzimba ki kuzimba kayumba naye nafuuka ki kuba buli muntu anoonya kuba buki kubabira bulungi bulungi kati the best thing is if we go for knowledge what do we want? Chovola ba, nti nwana nyo kutwala technology masomero. How? By even giving free courses, digital literacy. Nti abana ba mwebaleke kubafana na. Tula bibia digital bia koza abana wabide mubutambi, bali ruda abana wabide other 14. Wabali mudigita, wabali ku social media, simu. Ya but the thing that between digital and the phone. Oja kwesa anga. Ya ule vintu bibiri. Digitalization. Okubera ngo manyokoze sesimu yakutomera butomezi nebojiwe womuchara ne digital literacy esimu eno is a mini computer true ebiliko bingi gwe gosala ocho okozesa osobo jikwata nowe mulirako sibwe kiri omulala naji kwata nakolera ko business gwe yagala koji the choice is yours okay kakati neba na abato we cannot afford tu producing abana abali ya wakati we miaka 14 ne 18 milioni 3 in just 3 years from now 4 years bagenda kubera teenagers and mature people bagenda kolawo factory teziliwo etakalidi fragmented tebasobola kulima the only kibanja kibaina is this computer kati omwano ino kumuyigiriza technology nabira digital literate nabira nga asobola okukozesa kino ne kifuuka omulimu gwe nga teyetaaga agenda mu office nentuula wano osobola okubeera that data entry clerk course ya myezi ebiri ng'osasulwa dola bina tuula waka oli housewife haji yagenze kola oba omwami gwe beerawo saawa satu oyingize data owa kampani eri Singapore okolere kampani nya buli kampani ekuwereze dola lukaga obirembo ofuna dola meka 12,200 zi milioni 10 n'ekisukamu osinga n'omwami w'okufuna oba milioni 9 n'omwami omusingo okola ki okuyingiza toke akenda okusanga wongo muga mwami kino w'ekiri bwali kawa kakaga sangewo bufe nyinga tewetunze wakoze kino kakati no sango muzadde awera yo mwana nti bamubira ebigezo bya P7 ngabwe genda muyamba ki not recognized anywhere in the world naye asasula milioni 2 nti njagala omwana wange afune bunafu ne butano omala budde bwabwerere nonye emitwala 2 omwana wasome computer egenda wallahi egenda mweyimirira chovola ba ndio basanze banji wano ku Uganda Institute of Communication UICT ba diploma ne afuna omutwalo gwa dola ekitofu gwe nogenda nokola degree in being around kibaita BBA BA at being around ate bagambye flat teyina profession iyo na kati bwe bakugwe negwe gani na bachelors waso much na so BBA si BBA ni business administration wakola BA at sebo tukuyise kama afi twala kuwa mulimu ndiye wasomaji damu biatse mubabaji tukola bingi tu ti
tukola account. Olaba answer yo mukola bingi. Nete muina che mumanyi. So all in all ngatumaliza honorable. Way forward. Abana basome tu abazadde ngoyogera na balwali na bali waka. Computer literacy. Government tegenda bayamba. Na leta ekiteeso tujja omusolo ku computer nebwe ziba nkadde nga za myaka 5 munansa asobole. Kwa government tegenda ziba. Nebwe yabasuubiza radio za koma mukubo. Kati mu biveeko omwana buvunaanyizibwa abo. Bano mubaveeko tuwerwane ko feka. Olutalo nze lwennyina n'omuntu wange. Aina tajogebwa. Ataina mbo. Kitofu. Kitofu. No respect. True. Hakuna toke toyogera. Nebo wa msajo keke mabu keke miwaka. Wali wako ukulia. Bweba kubuzeri wazile seo. Obuni la buchi. Obuni hizi muna. Na yo msajo inamu kutoka. Nga kamwele kakiko. Udeni nkaluzeda. Nebo akorona nebo ajizo bujizati. Na abange yetaku. Tato baduga ambotia. Negwe banga toyinamu. Banaye mwafumbye erije bakudira mpozi wale seo meka. Tutucha ina kudala ku respect waka. Ate gwe kize ne mu mawanga. Egwange lita ina toke nga buno busi bwa Africa. President wa America bonabu itawamu. Mwena abakulembeze ba Africa mbayise. Ha ne bagolola amasuti. But what's wrong with that? Tata. What's wrong with that? Nacho utategede. Ngabwe batura ne batugabana. 1896 Berlin conference. Ne batugabana kino kyani kino kyani. Leopold King wa Belgium natwala Congo. Na gambe no yange nga muntu. Gobadde okimanyi ndi Congo Leopold yajitwala nga ye. Sinsi. Na kuba bali emboko ba producing amasanda. Kubanga bali ba producing emipira. Rubber. Industrial revolution yeze. So Africa was used as a hub for raw materials. Hence education je batulekera. Muzungu abavaawo yabalekera ekintu ntu kiri awo. Kituze mabega. Olabana ya alwana kudda abulula yiye. Alabo bu Japan buno bukoleya bumutaddeke ekigere. Bumutaddo olukokolawa. Tabo. Bwaizo kugamba nti South Korea development yayo evira ddala nti yali ku equal footing ne Uganda mu nkaaga South Korea 1960s zi Singapore naye olwaleero Singapore ndoza tebawera bantu milioni 4 obata naye economy ya Singapore singe ya East Africa yonango jigase $500 billion ba producing achi electronics naye mwakola je bayita yuri Uganda Industry Research Center jeri bwerere omanyira na basajja bayina n'ebintu bye bako oba babikola te babigenderedde yuri Uganda Industry Research Center yes. Professor Kwesige very intelligent man atudde wali namanve mugende mukyaleo osobola okolera yo radio no fuluma nayo kubwerere. Nyebuli muna Uganda ayagala kichenga kicheye ka. That's it. Kyovula bane company za fezigwa. Mukifo kyokulwana. Obere munene. Olye ekinene kunte. Tulwana nnyo buli omu abe n'ensenene satu. Nenga zizeye ka. Dano kubera n'ekinene nge okolere wamu. Twegatte. Tugule ente. Buli omu alye kilo bili. Omanye ekibalwanya. Bana agambani ya jiguze. Lwamiti oba lubega. Selfishness. Beba dugavu abo. Kati abazungu bakola European Union. Boba liye cha awamu. Fetulwana buli president. Nebo abali mukasi. African Union. Ababire mukasi. Ze president. Nyinga boba kunganya bonna musajja Elon Musk aliyogo yawanise satellite zonna zibatunudde mubati. Technology ye kanchi didamu wano yagenda okujja omwana w'omunku sele tu talent and technology. Zijjo omwana w'omunku sele abadde omunaku zimusitule eddaala atule n'abaami. Technology and talent ye ka. Bwe munaagaana ekyo
mwetegeke okwongera abaana bamwe bagende basimule toyiza abawarabu bakadamu. Gwenora mwarabu wa planning a post oil. Dubai immediately yefude hub ya technology. Egambi buli company elimu technology jango jakolera wano tujja kuwa musoro. Gwezizo zijja kwa musoro. Who will come to this? Trump yaziita ki? Ensiza kagambo ke yakamanya ko. Jakagenda. Ole of course bude butukutte muganda wange twagala kuwanga tumaliriza erangi bigambo bibade birungi okujangu inacho mana nacho mu kama wange. Sina che maliriza nacho. Toyagala kuogera kulumbuye. Basibude. Ah. Yani. Hmm? Yakola ki munsi yazimba ki. Sajja watu robudde bwawe boogera ku technology ba Elon Musk musomese muti abaana improve education bomu discussing abantu ani ayina obuddo. Lugambo. There you go, honorable Wavon. As the way ne common plan ye gwanga, common vision. Then we identify the best people to fit in every place. Not because they are our friends. It's because they have the capability. Tori wano lwakuboli mukwano nyo gwa MD wa vision group. No. Oli wano nti Lwamiti is a brand. Atera ne program nkweba. This is how programs are run. Tuzimba pia smogani omulala. Thank you. Hey, unscripted yobuza bubuza. Ndi echechi nechitambula ndio why. Abantu nga kilibu ekiti go kya. Ezowe lilitya kwaba oba tokwanga mu. Zimwe yoko. Eh. Omara ndinya betachi kweli. Tachi tujanga. Nesi eri yedda. Ebola. Na alhamdulillah tachi weli abantu mwenna bofuna mu budde kanchi nonchi isewo. Yeah. Nti obulwadde kati obusinga okukijjanya abantu. Twalwana nnyo ku COVID ne sirimu. Yes, ebo. Era n'abantu babawa eddagala lyabwerere lya sirimu. Nina proposal gye njagala okuleetera government. Ti abantu bangi abafunye obulwadde bwa sukaali nga tebasobola bw'affording. Eddagala lya sukaali ligendera ddala kumpi buli mwezi emitwalo nkaaga. Oh no. It's not cheap. Yeah, very. We have capability okuzava okuwewala. Ne kati ababulina the government has must take the responsibility okubajjanjaba. Okay. Wabanja abateesobola abali mbyalo abaliwa kati nga abaana baabwe ate abagenze ku kyewe baba banirira. Ekisemba y'abantu abali wano abaana baffe bagenda ku byeyo ne banoonyaayo ku ttooke muleke ate kubafuukira kizibu. Omwana lwali nnyonyi ne mufuula olusuku. Naba namenye kakigere ne mukubire simu wakitegedde nti mukanda oli wano embazi ya musaze era lwe nagenze embazi lwe muzala lwe yakoze eki lwe ya musaze kwegamba naafuuka olusuku na buli kimu kiina kugwera government ekama ye by the abantu abali ebwerwe sente ze batuwa nyingi kwa buli bere bare meeting omusolo guvaako. Ali ne tubabanja ne visa kale mutegedde abantu bano banansi bana Uganda. Singa wabawo visa we kwa oli okufuna obutuuze bw'ensi endala tekimujjako kuba munaki buna Uganda kuba kino kyekiki tayinza kufuuka kirala kyonna Lwamiti musaka ebunyoro ebagenda mu America asigala ekyawukana Uganda ekutegeera otya nti oli wa mugaso kabawulire nti waliyo muna Uganda yafuuka mu America ntie bamuwadde awaadi omanyi bwe baga. Oh, you waffy! We gotta go. Of course, I can't come to the study. It was the bank at the Mugana. I forgot to watch the Katuba and you come on. One on one. The Kutuaka time when they were busy. No, go back and you make me aware of it. And of course, to chat, Embozi and I chat with social media, Coco, Facebook, your fame, Kuruins, Okuba, Yosubi Dogo Yaka Jaleti, your Najibidi, Tayda, Sokwango, following and Twitter. Our Twitter is Urban TV. Thank you so much. Have a great, great week ahead of you. Arsenal, the Gunners. The Gunners. Amin ya sabale. Okay. Rush Talk, brought to you by Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro.